Bwatyo Maama Fiina mu nnaku ey'ekitalo bw'ayogedde ku munywanyi we Kato Lubwama. Kato Lubwama, tukkiriza nti abadde musanyusa, tukkiriza nti abadde muntu w'abantu, weewaawo ng'olumu abadde atera okwogera n'abanga avuddeko, naye at least byadde ayogera ng'abijja ku ntobo ya mutima gwe. Kye nkugamba nti Kato Lubwama ye abadde teyeetiiririra nga teyeerya ntama. Ekiri maka ge nno miranga nakwazirana, abantu bonna buli avaayo amwogerako birungi byereere. Teri amwogeddeko kibi kubanga bamumanyi ng'omusajja abadde ow'amazima, ng'ekikyamu akyogera nti kikyamu, n'ekituufu nga Lubwama akyogera nti kituufu. Embeera yakimpowooza ennyo mu maka ge, buli muntu mweraliikirivu nga beebuuza eky'okukola tebannakitegeera. We njogerera bino nti maka ge kungubaga kugenda mu maaso era bakumye dda ogwoto ogukungubagirako. Ng'essaawa eno balinze ku baana abaali wabweru w'eggwanga bwe bajjira bakole enteekateeka z'okuziika. Naye ng'omugenzi bagamba nti ye yalaama alina kuziikibwa wakati wa wiiki ne wiiki ebbiri ng'akyali ku nsi, naye ate yagamba abantu nti tebalina kukaaba. Ku lumbe lwe balina kuteekawo myuziki, jjukira nti abadde musajja muyimbi ate abadde mu music industry, kati nga kyategeeza nti balina okuteekawo myuziki. Abantu ne bajja ne bayimba ne banyumirwa, weewaawo nga tosobola kunyumirwa mu nnaku, naye ate ye yasaba nti abantu tebamukaabiranga ennyo, babeerenga mu mbeera ey'okunyumirwa ka music akasenekerevu era akajjira ku lumbe. Naye ate wadde nti ye watu bwe yalaama, naye era amazika mu maka ge we gali mangi, ekintu kino tekigumirikika ate tekyebeereka. Omuntu akutuse mu ngeri eyo ataasuubidde nti abadde mulwadde nemusuubira nti budde bonna atugendako. Mbutuufu ne bw'oba ggwe ng'oli family member toyinza butanakuwala, kuba n'emikwano gyonna babadde anyumyako nabo abadde mu nteekateeka ez'okukola, alina lonki gy'ataatu ateekateeka okukola era nga yasabye Muhammad Nsereko nti alina okubeerawo ku lonki eyo. Abadde alina firimu gy'ali mu kuzimba gy'agenda okuta budde bonna ekwata ku Uganda, Uganda at 6 city, emyaka nkaaga Uganda gy'emaze ng'eri mu bwetwaze. Abadde ali mu kuzimba firimu eyo nga bagenda gifulumya. Tekansuubire nti babadde akola nabo mu kintu ekyo bagenda kugenda nakyo mu maaso, firimu eyo mujja kugirabako. Bwati bw'abadde omusajja ow'amaanyi, omusajja nnaggwano, abadde musajja omuyiiya omutetenkanya, kubanga ne TV ya B24 ebadde yagibwa dda ku mpewo olw'okuba nti akasente kaali kamukyankalanamuuko. Naye wafiiridde ng'ate alina ebirowoozo ebyo gittukiza edde bujja era nga yafunye dda basiponsa bagenda omuteekamu ssente okulaba nga bamukwatizaako TV egende mu maaso, kubanga yali yagamba nti eyo TV agiwaddeyo okutumbula ebitone bya bannayuganda kuba ye abadde munnabitone. Kakati nga kyayagala nti waliwo abaana abatasobola kuteeka ssente mu promotinga bitone byabwe, ye n'agamba ajja kugiwaayo ku lw'abannayuganda ng'oteekayo akasente akatonotono akatagaanika, naye n'oyisaawo ky'oyisaawo ne bakwongerako ku promotinga. Kwegamba abadde musajja kale nti ayagaliza abantu bonna okusituka, kubanga naye yennyini alina abaamukwatako okufuuka ekyo kyali, naye ate naye yennyini era alina baakutteko. Kati ky'ovaolaba nti adde ateeseteese okusitula n'abalala abajja, aleme kumanya nti bw'aba avuddewo olwo generation eba esaanyeewo, kubanga akimanyi bulungi nti music akolebwa bantu abavaawo bavaawo ate n'emiti emitono egijja. Naye emiti emito gino gikwatibwako mmwe ababaddewo abaludde mu kisaawe ekyo. Ky'ovaolaba nti ye abadde yayagaliza nnyo abaana bano abajja be bayita ba upcoming, ng'era yabawadde ne TV era abadde alwana nnyo okulaba ng'aleka agizizzaawo.
Neka nsubire nti waliwo abakola ku nteekateeka ezo. Era tusabe Mukama ekintu ekyo bakiteeke mu nkola batuukirize ebiruubirirwa by'omugenzi by'abadde aluubirira. I'm going to go to the house.